na masanduka mamba uliazala mwana wasekufuna kamwenyu achokwe walokukaba mami babena tana chisonya kumapera wamutula bakutima ebitiyo makoma mbyo kukula bibinji ati nange ngakala musime nyabanyama kukukula bambi kumala nkuze abanyama kumwebale mama wange nemufumo kunkuza mwebale mwena mbebaza era okale ati nabayana nikuze bangabanyama ko mwebale nanti omwana takoze wangu nangikuze kapulira kalulu bakabakyala bakayo okitegera bibeera bingi binyako mwambe bimuyama kunkuza omwana nga wadde okuzala kutuyera naye ate okuza kuba kusitana nnyo nange kati mukasale kano kunyomokisa kazima abajola ngomesi ya mama eyo yakimbikanga buli kino kyebaza ente yawaka mubatala omuziko teyankyusanga ekanyiriro embwa yawaka yali walambi bwekyasecurity okugoba bandimi nze nzinyukirangamo kakalimu buyenje nanamanyi kabegaganyo bubiri kabuli lweneros mama nasikira netamama tatangateye muzeya wangateye erikanyama wange nnyo abalyanyisa nemulopera gambanya kumukuba nananetoyina mukana wokukyalo ngayina olugamba lutagomeka oyo wabula yandopa yanyambako kunkuza empisa yebale ngalopera tati kirwa kimuwalawo mumakubo tabuusa abantu oyo wabula yanyamba nga wadde yali yankita eragana mavivi mukufukamira kalina yakifo wabula mwatu enzerawo kale ati nabayana bikuze mbabya bayambako mama wange nemufuba kunkuza mwebale enzerawo kale ati nabayana bikuze mbabya bayambako mwebale nanti omwana takuze masaka tugende Waiteleza kungayengula James Otonelako Waiteleza kungayengula James Otonelako Abachala mule watugene
nsaba mbayimbiremu akayimba ka Papa Mesaki bakayita Ntendeka. Tugende. Mbulira nyabo Ntendeka ebikunyumira mbimanye nzimanye tegere andema kukusobyanga kyakabi okubane muno omumanyi kumbulu amazima g'ebyomunda ebimunyumira tobitegeera njagala onkolera emmenu yo nsobola okugimanya manye nti mukadde bwe kati owomberwa mukyere ne kumakya bw'oba ng'osokuze toyagala wakakyayi ne mukiro mu matumbi bute kyoyagala kimanye njagala mbenga nawe nga mmanyi ekisumuluzo kyo njagala mbenga nawe nga mmanyi ekikusumulula munaku oba musanyu nga mmanyi ekikukakanya munaku oba musanyu nga mmanyi ekikukumulula njagala nkwagale batusomeko mu byafaayo ng'ondika nkwagale mama batutepeko mu byawandiikibwa kati kankuyige nawe otegere ebikunyumira mbimanye olwo mama kukyabagire njagala nkwagale batusomeko mu byafaayo ng'ondika nkwagale mama batutepeko mu byawandiikibwa kati kankuyige nawe otegere ebikunyumira mbimanye olwo mama kukyabagire banji abagalana naye nga munne yamumanyi kungulu ebimunyumira ate babitebe ekyo kinjagala okwewala bwe tuba nga twasalawo nti twagalana somolola buli kagodyo kuwena nsibulule nange wemanyi olona fembe njagala mbenga nawe nga mmanyi ekikusobolula njagala mbenga nawe nga mmanyi ekikukakanya njagala nkwagale batusomeko mu byafaayo ng'ondika nkwagale mama batutegeko mu byawandiikibwa kati kankuyige nawe otegere ebikunyumira mbimanye olwo mama kukyabagire batusomeko mu byafaayo ng'ondika nkwagale mama batutegeko mu byawandiikibwa kati kankuyige nawe otegere ebikunyumira mbimanye olwo mama kukyabagire tugende basa mukwano gwange obutemu kubulirira butuuse nina ekyama kyenjagala omanye owedda nkulaba olabika toli bulungi
tokutya buli lubako kyokola ne wabawo kulwanyisa ekyo ng'okita manya abalwanyi b'entalo tebabala bagenda kulomwa wabula bava kubameka be baliwonya ati naawe ng'oyagala enserekirize olina okuwuliriza kyenkuga abawanguzi tuyimbe ng'oyagala enserekirize olina okuwuliriza kyenkugamba ekintu ekikulu mu nsi obulumi mwogeno buli muwanguzi wali wakubira akalulu tumale noli wagezaako nebigaana ati wasalawo bibako eyokuwangula ensi n'amazima golina kuba na mbuto bino ebintu byakifuba wanafuba butawanika ensiko kikwata empola yo esoboka bweva mukama tayokugulye emiranga ekyo tukirina kyekikugasa nzeleka kuwa ekyokugeza omuntu bwava gwe ne bumala omwaka ng'okaba tazuukira ng'oyagala enserekirize nti gwe champion olina okuwuliriza kyekugamba ekintu ekikulu mu nsi tugeza okweraliikirira ng'obulumi bwogenda okuyita ovuba kyobukuba champion kimuwulira kikutamye naye sorry nalesa kugamba ti omuntu bw'okola n'ofuna abantu ke bakiraba oli kulwakula ejambeya lwebikusala n'obayala ekyo ke bakiraba olwo bakola pate bano abakuvuma abakwita mpala ebikuluma wefuula tabalaba obuwanguzi buli bufuna nga tekyali akusobola ebigambo biri babula n'emitwe nekibaluma ng'oyagala enserekirize nti gwe champiyo olina okuwuliriza kyenkugamba ekintu ekikulu mu nsi tugeza okweraliikirira ng'obulumi bwogenda kuyita nze Katonda yampa nze Katonda yampa sinawulira wano Katonda gwe Katonda yabawadana tugende bw'oba omanyi nga Katonda yakuwa obulamu bannange tugende otyo nze Katonda yamba nze sina mutemwabo nze Katonda yamba abampala nasifayo nze sina mutemwabo ebyokola biti nze nkola byange laba n'esente nfuna zange nze siremesa balala nze nfa ku byange ekinuma besingerera basona omukisa gwange kizimba mitima gyabwe laba begasaate balwanyisa nsomo bano fitina tebafunafunira kifo kyokumbuuza bwenkola batega mangu ganjuze naye omukisa yakumpa ne babakoli mayera
katonda yamba abampola nasifayo nze sirina mutima nze katonda yamba nasifayo nze sirina mutima katonda nayamba kabalukali watumane obusungu bubabya era basaba bineme naye ekyo si kyangu nze omukazi nkazi namutawera nkolera byokya yange naye bana abantu bafite naye kumubaliza ebikide naye banisona nga balabera mbututi nze gwe bagala mbwe ate mpangute katonda bwagulawo tabalina omuhagalawo nze katonda yamba nze sifayo nze sina mutima nze katonda yamba nze sifayo nze sina mutima nze sirwane n'abantu naye lwaki munnemesando nze sina mutima ebyokola bingi. Thank you.